Ab'engabi bwe baba bawanuuza ku ngeri ekika kyabwe gye kyatandikamu tebakyogera bumu. Batugamba nti ab'engabi balina ebiwayi bibiri, eky'ababiito nga be balangira n'ekyabakopi bannansangwa. Kigambibwa mbu olumu omukama wa Bunyolo Winyi bwe yali mu lukiiko, engabi gye baali bayigga n'ejja ng'eduma. Winyi yagyekangira awo era enkutu gye yali asibye n'ekutuka n'aswala nnyo mu bantu be anti yasigala bukunya. Era n'asalawo obutaddayo kuyigga ngabi mu kitundu ekyo. Awo engabi n'efuuka omuziro gw'ababiito. Abeddira engabi eyansamba ennangira gye njogerako basibuka mu lukonge mutabani wa Kabambula emusuula ngoma Gomba. Jjajjaabwe ono ne Kabaka Kimera bannabbeere. Nnyabwe Wannyana ono nga Kimera yamuzaala mu mulangira w'e Buganda Kalemeera. Kimera n'ensamba baakulira wamu era Omutaka Katumba owa Kabambula emusolya Mulegeya eyabumbiranga Wannyana muka Kabaka Winyentamu bombi ye yabakuza. Mu kusooka Lukonge bamuyitanga Lubega, amakulu nti olubega olulungi, nga bategeeza omugongo omulungi ogwaddibwako omulangira Kimera. Lubega mu buto bwe bamwambaza ebikomo n'endege, yanyumirwanga nnyo okubisamba ne bivuga era n'ayogeranga nti laba bw'ensamba, awo nno ne bamukazaako erya nsamba. Kimera bwe yava e Bunyolo ajja ali obwakabaka bw'e Buganda yajja n'ensamba era n'amuwa abeere ku mutala Buwanda mu Mawokota, kale ne bufuuka obutaka bwe n'okutuusa kaakati. Mu biro eby'edda Nsamba yalina ekitiibwa kinene nnyo era ng'aweebwa ekitiibwa ky'abalangira abakulu mu Buganda era ng'ayitibwa omulangira ow'ekikomo. Akabbiro k'ekika ky'engabi Ensamba Jjerengesa, omukulu w'ekika y'Ensamba, obutaka buli Buwanda mu Mawokota. Omubala gugamba nti tadde kakku kali kutanda ne bakutwala mu b'engabi abasambaganyi, kaabula kata Nsamba abulye. Emirimu gyabwe ku Kabaka gye gino. Ab'engabi be balunda ente ya Kabaka eyitibwa Nsigonke. Omulangira ng'ali Obuganda, Omutaka Mutaawe yaleeta ekyanzi ky'amata eky'ekikomo n'akikwasa Mpinga ow'Olugave. Oyo nno yayanjula Mutaawe ew'omulangira. Olwo nno Mutaawe n'alyoka yeeyogerako. Ab'engabi Ensamba bassenero mu lubiri okuviira ddala nno ku Muwonge Wamala mutabani wa Lukonge Ensamba. Wamala oyo yali musenero wa Ssekabaka Kimera ng'akyali nayiiri eri Bunyolo. Ssemakookiro ye yabumugobamu n'alyoka abuwa ab'ekibe. Bino nabyo weetaaga okubimanya ku kika ky'engabi. Ab'engabi mu ssiga lya Mutaawe Ssekyondwa bo bajja ne Kabaka Kintu. Mutaawe oyo nga yalunda ente ya Kabaka muyite Ssebalijja ow'ente ya Kabaka eyitibwa Nsigonke. Bwe yatuuka ng'egwa mu bunnya bwa Nnamulimi era ng'emenyeka. Ente eyo nno yalina omwana oguyitibwa Kanyomu. Kabaka Kintu nga mwanywa amata. Ssekyondwa ne muwala we Namuyiga Kabaseke munnange ne bagiyunga. Era okuva ku olwo Kabaka kwe kukakasa ab'engabi nga be bayunzi be abatongole. Gano ge masiga amakulu mu kika ky'engabi Ensamba. Mutaawe Ssekyondwa Ennandwa Gudde mu Busujju. Muwonge Ejjalamba mu Mawokota. Bukenya Musuula Ngoma Egomba. Mulindwa Ebuyaga mu Buddu. Yiga Mugamba mu Mawokota. Mpungu Kasumba Bujjuju mu Buddu. Ssemaganda Mulole Essese. Sendikaddiwa Essaka mu Butambala. Katomera Bulugu mu Butambala. Lugwa Kibulala mu Ssingo. Kitwe Bweya mu Butambala. Yayekyera Bulera mu Mawokota. Mateega Engoma Nnene mu Gomba. Jawo Moya Ssingo. Kalwanyi Erambu mu Buddu. Muyomba Kijjudde mu Mawokota. Mutunzi Bwamijja mu Buddu. Nakakakkulu Kabuye mu Buddu. Kasaanya Nkalwe mu Buddu. Lubyayi Butale mu Buddu. Gaasubwa Magando mu Buddu. Bikwaya Nakigalala mu Busiro. Busajja Buzooba mu Buddu. Kasiita Kabira mu Buddu. Longerera Bukoyolo mu Buddu. Mulamago Ekyesimba mu Buluuli. Ne Kalanda Eddimu mu Buddu.